Danga otraba mukwano gwaffe ali kubukede TV 1 olunaku no oluwalero yenze mpaji Farid tuli mu programu eyaddawa programu eno atwejukanyizaamu ku dini yaffe ey'obusiraamu era nga tugamba nti gwe abayagala okulabika nti no twegattako kintu kyangu nnyo ogenda bugenzi mu simu yo noteekamu ekigambo dawa nolekawo akabanga oluvannyuma n'oweereza obubaka bw'oku 8338 ate ne tumanya ensonga nga bwe zigenda maaso n'okubeera nga zitambula olunaku no olwalero amikwano jaffe abatwabira ku nkola eri erya internet tubaagala nnyo era tubajjukiza nti kati oli waddembe ogenda mu simu yo noteekamu ekigambo Bukedde TV nolekawo akabanga lumala okuteeka Bukedde TV bajja kuwa ekigambo ekiriko subscribe bakuwe n'ekigambo ekiriko live streaming tukusaba osooka osubscribing ate olumala otulabe live streaming nga tewali akuba ku mukono mikwano gyaffe yonna yonna gye musinzira okubeera nga mutulaba olunaku nno olwalero Olunaku nno olwalero tugenda kubeera nga twogera ku butya bwe tuyinza okusinzaamu Mukama Katonda ate na butya bwe tuyinza okusabamu Mukama Katonda. Obwoliawo abantu abasinga ogamba nti osabye emyaka 10 Mukama Katonda takwanukula naye nga oyinza okubanga oyinawo ebintu by'otatuukiriza bulungi nnyo nga ogenda okusaba. Kabeere muzadde waka ng'omwana aze alina kyakusaba ayinza okusooka n'akola emirimu awo n'ayera olujja. Nosanga ng'ennyumba agisiimudde, nosanga ng'amazzi agataddewo, bw'akusaba ekintu. Era abakyala basinga okubeera n'obukodyo obwo nti agenda n'akufaako nnyo, omanya nti maaso awo olina ky'ojja okukwatako mu nsawo, osobole okuba ng'otereeza ensonga. Kati katulabe ate kiri kitya ewa Mukama Katonda, nga tuba tugenda okulabika nno tumusaba bye twetaaga okubeera ng'atukolera. Olunaku nno olwalero andi ne she ago tugenda okubeera nga tutambula naye sheziwa atulabe gutya bwe tusabamu Allah jalla jalalu. She salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Tukwaniriza ku Bukedde TV 1 mbadde nsaba obuze ku batulaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Mwenda tubaniriza ku Bukedde TV okubeera nga mutuwadde akadde akabeera nga mutuwuliriza tusaba Allah basasulemu ekisinga. Allahumma amina ya rabbi. Ejuma egenze etya? Alhamdulillah. Tebadde mbi? Badde nno. Amina. Tugende ku musomo gwaffe ogw'olunaku nno olwaleero. Alhamdulillah. Al-mahbuda huwa Allah. Al-mawjuda huwa Allah. Al-mashhuda huwa Allah. Summa salatu wa salam. Ala murtada mukhtar Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. نبي العمي وعلى آله وصحبه وسلم أما تنقى الله سبحانه وتعالى جل جل أتشاتكم مدكم عاليركم نقوى الدنيا نبي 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 تقواسا قنيا الله سبحانه وتعالى تمتبا أبيرينغا أبالي من بيرين بي أيوب الود أبيرينغا أبونيا نفا تبيزي ونغا أبان تبي تسبا الله تترك ساسيا نمي نبيكو نبينا محمد sallallahu alayhi wa sallam kubanga tetwandi badde mu busiraamu buno bwe tweyagaliramu olwaleero singa tekyali kisa kya mubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam olw'ebyo byakola. Okusaba okusinza Allah subhanahu wata'ala nga bwatugamba kirungi nnyo kubanga aya mpitirivu ezikwatagana okusinza Allah subhanahu wata'ala nga akulagira okubeera ng'omusinza ng'ali atya ng'ali omu kubanga Allah akugamba mu surati Nisa ojja kwesanga aya ya 36 nga akugamba a'udhu billahi minashaitaani rajim nti wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an tusinze Allah subhanahu wa ta'ala era tetugeza kubeera nga tumugattikana kintu kiki n'ekintu ekirala kyonna n'ekintu ekirala. Kati bw'omanya ensinza ya Allah subhanahu wa ta'ala bw'olina okumusinzaamu ate olina okumanya n'okumusaba. Kubanga era bw'otamanya kumusaba oyinza okwekanga nga olaga nti Allah takwanukula n'olowooza nti nnina okyukirako ewalala nfune ku buki nfune ku buyambi ate ogenda okwekanga nga mu busiraamu tokyakola ki nga tokyalimu tokyabulimu ate nga tubyetaaga okubeera nga tubeera mu busiraamu n'abantu abalala okubukola ki okubuyingira. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu surati Al-Ghafiru aya ya 9 Allah agamba nti wakara rabbukum idu'uni astajibu rakum. Allah atugamba
omulezi waffe jalla jalaluhu nti ed'uni munsabenze astajibu lakum nja kubaanukula zenye nukula Allah yeegala nti nga kutwanukula katulabe mbaka Muhammadi sallallahu yakyogerako ki hadisi eva kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu yagamba nti laisa shay akrama ala Allah min ad-du'a teri kintu kisinga kuba kya muwendo maaso ga Allah jalla jalla nga kumusaba mu bintu byonna byonna abaana adamu bye bakola teri kintu kya muwendo mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga kumusaba kusaba Allah okusaba Allah subhanahu wa ta'ala ye kimusanyusa akyagala nnyo alaba ng'omuddu asembedde gyali nnyo kubanga hadisi eva ku Nu'man ibn Bashir yagamba nti mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba nti addu'a ekiyitibwa okusaba huwa al-ibada kuba kusinzani kusinza Allah subhanahu wa ta'ala seka kibeera kitya nze nyinza okubanga ngenze bugenze nga mukama Katonda sasira olwalero nfuna omutwalo gwe ngenda okugulamu ekyokulya nedda sikuba bwe kutyo nedda omuntu yenna yenna anasaba Allah subhanahu wa ta'ala aina okutukuza niya aina okukola ki okutukuza niya okutukuza niya namanya nti mu maaso gyalaga waani wa Katonda wa Allah subhanahu wa ta'ala mukutukuza niya wano nyina nokakasa nti atengenda musaba nyano kule bwotukuza niya nojizeri Allah subhanahu wa ta'ala nti mfuna uzo eno ngenda kubera kumusalo nsabe Allah subhanahu wa ta'ala akoleki anyanukule anyanukule wabawo byoyina okukola ng'omuntu ekimu ku byo oyina okwambala engoye nga si za haramu Gesente tezalimu tesente tezalimu kuweta makone oyina okwambala engoye nga si za haramu oyina okwambala okubeera nga ebyokulya byo si bya haramu ate oyina okubeera nga ebyokunywa si byaki si bya haramu gwagenda okubeera mu dduwa okusaba Allah oyina omumekinga shuwa gwasaba Allah subhanahu wataala mu dduwa yeeyo ng'oyina okutendereza Allah subhanahu wataala n'okumususuuta waki Allah atugamba mu hadisi al-Qudusi agamba nti fa in dhakarni fi nafsihi zakaltuhu fi nafsi omuntu bwanzi yukira mu moyo gwe nange mujukira mu moyo gwange Allah kyali ategeeza nti akusembeza joli ajali naberanga akufavoringa mu nsonga zo nagamba nti ate muduweyo ino ku making gashuwa gwasaba Allah subhanahu wa ta'ala kuba Allah yanukura kitufu lwaki nti yache garanti nze konti akola ki nti munsabe nja kola ki nja kubanukura Allah yanukura mukusaba duweyo ino ku making gashuwa ngo side kumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga hadisi eva kwa Anas ibn Malik agamba nti mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti kulli du'a bole kusaba konna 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 okusabibwa nga temuli kusayira mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahjubu kuba nejiji amakuru nti Allah takola chi Allah takwanukula takwanukula takukiriza hatta yusalla ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam okutusa lwo sayira kumbaka wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga nebyo sababu yennyine mbaka yakola chi yeyabitulagira yabitulagira Mbaka na atu kakasama hadisi eva kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu nga agamba nti Allah yagamba nti man lam yas'alu Allah yughdhibu alayhi omuntu yenna yenna atasaba Allah subhanahu wa ta'ala mbaka akakasa nti omuntu yenna yenna atasaba Allah subhanahu wa ta'ala yughdhibu alayhim Allah munyigira Bwotasaba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akunyigira. Allah akunyigira kalogera sabani. Atenga yatugamba nti munsabe mbanukule. Kati gobo we kulutaza. Waliwo seka abantu abagamba ngo nze sikya saba nebaza bwebaza. Ya rabbana. Enjogere yebe eliyetya mbusiramu. Oko kuba kumanyira Allah na kumukudalira. Kubanga teri muntu atasaba Allah lwensonga nti nebobo ina sente, nebobo ina makane, nebobo ina chi. Oinachi wetaga kwa Allah ekyokusonyiwa. Oinachi wetaga kwa Allah ekyokutaasa omuliro kuyingiza ki? Ejjana.
eriyo kyo wetaga kwa Allah kyo tayina ko garantii to jabira na chebangalo nango bulamu kati gogamba nti bya Allah webaza bwebaza ngate okadiwa onjijukiza seka otusalide wansawe wa mukwano ya seka tusomeseza ku Uthman Uthubana abuna afani. Abuna afani. Abamu kubali baswa ababa na mfamfe. Atenga abesiga nyo. Na gamba Uthuman, bali bavudde mu lutalo. Ni bagenda malaika Jibrilu. Nga bakomyo bakoyi. Nga ate basajja baina n'ebiwundu. Malaika Jibrilu neja negamba na binti. Abo bagamba abali yao. Nti ate liye babalese babalu wanaganye nabo. Bako lezo utalo la bajia balumba. La hawla wala. Uthuman che yakola. Nga nabia mugambie nti na ye wali wo muntu oyo ye naso mula okutuyamba kwanga nebyo okulwanyisa byali biwaweddeko tebakya ina mere tebakya ina busale Uthuman na agamba nti buliye kikwatagana n'olutabaalo olwo nkyeyimiriridde malaika Jibrilu neja ne gamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti gamba Uthuman tekatonda mugambie asabe ebintu ebi bisatu atenze mbizayo katonda byanukulirewo Uthuman omusajja omugagga ate yaddamu n'asaba obuki obugagga Chechintu wala kupointe lijo gami nti. Oba na aba gamba nti nze sichi asaba. Teri achachachasaba. Nebaza buwebaza. Gaba marala. Gaba marala. Obusira mtebo chikiriza. Nedda. Omuntu ye nani no muramu ateko kubira anga saba Allah subhanahu wa ta'ala. Atebo bango saba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ino kubira omugumi nkiriza. Awe wali obuzibu seka kubanga. Nsabe mirundi ye mekoka kasanti katonda anyanukudde. Anti Allah inzo kwa nukulate na atakugamba. Ntikwanu kudde Allah subhanahu wa ta'ala waizo musaba kakadde kensimbi nakuwayaga atanu nolowoza nti ojja kulya atanu gano olinda akakadde yakusubiza ayagala okozesa obwongo ozizanyise zino ofuna akakadde kokola kyo ye Allah ekyo nacho kiba kigezo si kya mujja kutegeera asaba Allah ino subira bitumeka bisatu Allah inzo kwanu kulirawo oboku wencha ate oba Allah inzo kubira nti kyomusabye akuchusirizamu nakuwe chintu echenkana necho chomukoze echi chemusabye chomusabye oba Allah kutekeke okuterekera kwecho chomusabye ne kibere nakifule chikutasa kunna kulwe nkomerero nakusasula kunna kulwe nkomerero kati ensasula za miru jebeka esatu tovanga mudwano gama anti Allah takoze echi tanya nokudde acho chiba chibi kubanga tuingira duanga tukola chi toka kasanti Allah agenda kola chi ntiyo neje tugenzo okusaba Jibanu kulia. Kubango mbaka Muhammad. Sallallahu wa sallam. Ya gamba. Ntu. Yus'aru ahadukum. Ma lam yaj'aru. Ocheera. Omuntu yenna yenna Allah kula chi. Amanu kula. Amanu kula. Ebanga lya malanga. Tayangu yiriza. Amakuru nti chosa bi Allah. Nga. Toi muteka to kyagala olaga nti okyagala mu bwangu kusawe kuba Allah tebamulagira nyinzo bwegate kyetaagisa kusaba ngo gamba nti ya Allah nsasira olwo mukaga luno nfuna omutwalo Allah tebamulagira ogamba nti Allah nkusaba ontase ompe riziki mbeerewo okitegeera kati gwe n'olinda ngeri jajjo jisa riziki bwagireeta kuba inzo jisa ku muntu gwabadde tosuubira kwa joji isiza. Nyenzo kubanga ngenda waseka ziwa, ngenda musaba mutwalo, nyenzo kane nsaba Allah. Kubanga nyenzo tu kayo na akolachi, nagukuma. Nga Allah tiyani. Allah takiriza, kubanga Allah ya agaba. Allah wagama anti gundi simu, wete newe mumu wabu kaderu kumi. Mumu gendo mumu uzenchanti okoze muchi. Musaja ya ina senti wano, newe mwenyeziteka wa. Ngabuli umu tamanyo Allah tanda kiriza. Oshegeera Allah rakola ji tanakiriza asaba specifying agamenti ya Allah mpe motoke ya Toyota Pulimo oba agamenti ya Allah mpa egana lyente oba ya Allah mpanzi mbe muyenga oba to specifying osobola kuchikola nyinzo tuke uonga waliwa makage negombi makago ngegombi nengamba ai Allah nkusaba mpa makaga nonga Faridi gakola ki gaina nae Faridi muongere Kubanga gwato kyagala ekyo kyokola ki? Kyenyina. Naye atenze negomba kyokola ki? Kyenyina. Yensalwe nnungi mu busiraamu. Togamba nti Allah nkusaba Faridi omukole ki? Omujjeko. Atenze ompe. Eyo Allah dwata kola ki? Tajikiriza. Tajanukura. Ate twesimye nnyo omusiraamu. Kubanga osaba Allah ngo olishuwadiro nti Allah agenda kola ki? Agenda kwanukura. Wallahi. Sibyangu.
kati kuzuna kuno lwajimo lulaba ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti mara man karaa baada salati aljumaa kulu huwa Allahu ahad omuntu yenna yenna asoma kulu huwa Allahu ahad oluvanyuma lw'eswala ya juma oluvanyuma lw'eswala ya juma mi'ata marrat emirundi chikumi wa salla ala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngabo watu gani ya kusaba bila kusalida nabi no sayira ku nabi wa Allah mi'ata marrat emirundi chikumi na yengo musayira munsala eri Allahumma salla ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi wa sallim alayhi eyo wakala ateno yongira ko duwe no gama nti Allahumma ikfina bi halalika ani haramika wa agna bi fadlika amma siwak 70 marrat emirundi nsambu riwaya ya yeli bweti nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba wakada Allahu lahu 100 hajat Allah kumalire byetago 10 Allah akbar 70 min hawaij al akhirati 70 nsambu akumalire byetago nsambu byoluna kulwe komerero Allah 30 min hawaij ad dunya atina akumalire byetago 30 ngagansi ga kunsi oluvanyuma lw'eswala ya juma hey. Nosoma kulu huwa Allahu ahad emirundi emeka emirundi chikumi nosalira ombaka emirundi emeka chikumi nomala nodduwa zako ne dduwa nodduwa je nkugambi emirundi emeka emirundi nsambu Allah subhanahu wa ta'ala bo chikole ya juma bbiri Allah kugaggawaza nibo bamwavu ngato ina yadde chikumi tati abantu lwaki bagenda okunonya andi chinkugambi niya niya yone yebulamu oba ebyambalo byetubana byo ne kirala bobango ogenda kusaba Allah subhanahu wa ta'ala sembeza omutima gwo jali osobola okukola ki fuka mukwano gwa Allah ayi asobola okukula bantu ddala kitufu oli kuki oli mweta tuli tubera mu duo oli ali kubulyo mu ali kubibye aluoza biki biki na ye tembeza niya ya wali Allah nti maso gano waliwo Allah era waliwo ne duwe mpamvu seka abantu ze basinga obutagala kasita bala banga seka gami nti bane musembere kantu sabe duwanga bagambe duwa yo yotegwa Allah gabatambula bagenda kumbe bale kemixa anti kamba bulire yabiri mu dunia muno bina kuwaza ombaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga hadisi eva ku zaifata yagamba nti la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yashukanna Allah ay yab'atha ilaykum ikaba minhu fatad'una fala yastajibu lakum maisha yategeza yagamba nti la ta'murunna bil ma'ruf abantu baino kulaga okulagirangana oba okweragira empisa ennungi wakati waabwe nga abantu ekyo buli muntu ateka okubeera omusaale eri munne buli muntu yenna yina ali munsi muno ateka okubeera nga akikola gulagira munno kukola kintu kirungi togezaako kulagira muntu kukukolera bintu byansobi teweetaba mu bintu bitaliimu mulamwa nga sibya kukola bulungi wala tanhawunna anil munkar ateno obeeranga muziyizinganya okukola ebintu ebibi yegwazi izo okukola empisa embi ku kyalo n'ebintu bitaliimu n'ebintu ebirala kubanga tosobola kubeeranga ogenda kusaba Allah nga waddidde abaana bo ne mukyala wo n'obakumbako omuliro ewaka tosobola kubeeranga ogenda kusaba Allah ng'olina saddaka gye wakozenga ya muntu tuba teriiyo teri muntu agenda kusaba Allah subhanahu wa ta'ala nga yakedde yagenze ku musawo agenda aloke munne tekisoboka nti nkusaba Allah kati ogenda musaba ki awo Allah atakiriza kukitegeeza ogenda munyiiza Allah tosobola naawe oswala okumusaba teri asobola kubeera nti ayagala Allah muwe bugagga nga tabwagaliza muntu muki mulala abantu bali kubona abona olw'embeera erimu omunsi okimanyi ekyo eddogo lyafuuka eddogo fitina yafuuka fitina embeera enzibu wabukyayi bwafuuka obukyayi okitegeera ng'oyemu yakumusaala ng'ogamba nti Allah nkusaba nga ate gwe toyagaliza Allah kukola ki kugabira balala eyo embeera nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nayongerayo ku hadisi n'agamba nti awla yashukanna Allah ayyab'atha alaykum ikaba minhu bwe mutakikola ekyo ekyokubeera nga mulagirangana okweyisa obulungi okukola obulungi ne mukola ebintu ebibi mu nsi muno abantu ne batukunamira embeera neebeera nga empisa nsiwufu teri muntu awa mukadde wekitiibwa abantu beeyisaamu amaaso abantu bageyangana bakola ebive bakola ebintu ebi ya rabbulalamiina nga bikwasa kuttama bwe mutakomye embeera eyo
Allah agenda kubasaka ibibonerezo omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba ibibonerezo bya Allah Allah agenda kubasaka ibibonerezo ebikakali atenga bizibu Allah fatad'una mumusabe Allah subhanahu wa ta'ala fala yastajibu lakum nga agano kubanga tacha yanukula ngatacha yanukula kubanga mulemyo okola bino byabara chovola bantu kusawa ya lero okusanga omuntu nga asoma duwange eri plane taina chajitaddemu batono nnyo kuchikumi Allah lwachi tabasinga bas umwesanga nga yaima mufitina bisegera nga Allah tasobola kumwakola chi tasobola kwanukula duwai wa ilanga ina cheyambisiza okusoma duwa nogamba nti ai Allah nkusabanga toina kyogasseemu kubanga ekitu saduwa kwe kubeera nti togatise Allah na bintu bilala mukumusaba Allah yakabwati bwati yakugambye nti musabe njabanga ngamba nti Allah kumanga nzi muzeyi wange kuwake kya five muzeyi wange amini president amini yamusanga bombo mbanu binga asoma duwa bwe yasoma ekitabe ekyo amini yakaba maziga gayabi manyo no byasoma amini nakaba maziga mayitirivu nagamba uyu muvubuko muto asome kitabe ekyo njagala mu mpitira je muzeyi ne bamuyita nagenda nayogera na amini amini namugamba nti kuwadde mu maje kifo ogenda kubera mbu wa maje nga yasome duwa ate we mbanja gala duwa gwabanga azinsomera yali seka we kitegeza muzeyi yali seka wa amini wa kusoma duwa ngataga semo kintu ki kidala kidala oshegera ngosaba Allah ngasaba Allah muzeyi government ya amini emala okuvaako muzeyi baba kwatende baba sibira Tanzania wasibira Tanzania bamuteeka ku kalaba era fa muzeyi bali bamukolera ne duwa nga bamanyi yakola ki yafada yafa ne bamuteeka ku kalaba baba twa baba twa logindo okubera nga babatta omusajja omu yaveeno nga wakitiibwa ku government yewambye na musangayo nga bagenda muwanika ali ku listi agenda nagamba nti omujje ke kigoye tulabi Allah ne bamujja ke kigoye nga yasomye duwa ekye kitabo kye nnyini kye yasomera nga amini kye yasoma ne bamujja ke kigoye na amubuza gundi omumanyi nti mumanyi ne batamanyi yakiriza buki bokiriza nabagamba nti omumuleke tajja kufalera ajja kufencha Allah muzeyi natasibwa kuba fetu bandi tutebandi tuzadde naye twa tulibo lwaki lwadduwa lwadduwa muzeyi yakola ki de yasoma ziyasoma kati omuntu akujja kudduwa okusoma duwa ngo saba Allah aba alimbi kubanga Allah mazo kakasa na gamba nti musabe nja kola ki lwaki ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulutalo lwe badiri hadise eva ku Ibn Abbas nabbi olutalo ba muli amwe ku abasiramu abefula abasiramu sire abannanfusi baita bannanfusi ne babiranga obunnanfusi wa babulese ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam olutalo mukole ki olutalo balumuwangu balumuwanguli era bafa nnyo nnyo basuhaba mulutalo lwe badiri nnyo nabbi agenda okutunulira namba y'abana bagatika ku Allah bali balwanyisa balabe babwe nga baki nga bayitirivu bayitirivu atenga abasiramu bakola ki bakendede bakendede nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atunula mu kibula nagamba Allah nti Allah nkusaba ne duwazi yakozesa nawanike mikono sijja zisomera wana impamvu oshega impamvu nasaba Allah subhanahu wa ta'ala nasitula omusenyu manyi bali mudungu nasitula omusenyu nasindi kamalaika nezirwano olutalo neziruwangula Allah olutalo malaika zirwano ali ya sallallahu alaihi wasallam weru nabbi ya saba ate balimba nti Allah takiriza muntu musabira Allah diseva ku abi Musa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba yasabira Abu Ubaida Amir ibn Jarrah na gamba nti ai Allah musajjoyu nkusaba kuna kulwe nkomere musukuru mye ku bantu bonna yali yakoze ekyo binja Ubaida Amir byakola mu busiramu nokusoloza omusolo gwa gobusiramu naye binji byakolera buki obusiramu ate topic nnene nasabira nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasaba Allah muliranyise Ukasha ibn Muhsin mujana lwachi Ukasha nabbi ngagamba nti ngenda ani amanja Ukasha yajja maso Ukasha najana baba musasule baba musasule akube nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam basobane bagamba ya rabbi Abubakari ne Umar nti kubamuffe nabbi nagamba nti enze songa zange temuziyingirira zange ne Ukasha Ukasha nakwato omugga mukube Hassan ne Hussein abana ba Fatuma bazukurube
tabani baadi nari nebete kaya kubechi akubebo na binaba gamba ntizine songa zange muzireke ushitegeira ne ukasha ukasha abaswahaba bakaba amazika bala Muhammad sallallahu alaihi wasallam agenda abalikawo ukasha akwato omugga kube Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ye okukwato omuggo yasembirira mbaka Muhammad ya mugamba nti wankuva mu lutalo nalisamba nansibye nkutu we wakuba wali mubiri nange njagala nkukube muki mubiri na binasu mulekanzu na alaga omubiri ngagwa kayaka nabuye guti okufo bufi ukasha natya nnyo natumya Muhammad nga tamu marasa sallama na ye ukasha yanyogero mbaka Muhammad sasa chali ayagala ambere kumpi kuna kulwe nkomerero mujana amusabiri Allah amubere kumpi kuki kuna kulwe nkomerero mujana ukasha abere kumpi ne nabi hey. Ato kusabate okusaba kuline ebintu ebyawulide ngote ko bikola nebyo taina kukola mukusaba wano nsobolo gamba anti kansibe ennaku satu okusaba yi kubanga wezigwera konsabe Allah chenja kanga anti Allah nsibye kululwo eh anti daba okusaba Allah ya gamba anti duwa za abantu basatu tazina jiji da'watul sa'imu wa da'watul madhrumu wa da'watu musafiru eyo hadisi ya Abi Hurairah anti edwa za abantu ba mirundi esatu tezina jiji zigenda direct ya wa Allah edwa yo musibi omuntu asibi ne madhrumu ali azamanyi zidwa nedwa ya musafiru omutambuze ewa Allah tezina jiji kubanga wa saba Allah akola ki amwanukura chovola banga nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba nti moyemeni eliyo musajja asoma dua omusajja bamuita Waisil Qarni akadeka tuweddeko ensonga zedu watu jagenda maso n'okubeera n'omuganda nga tuzitambuza mpola mpola a Josephine Mulengera wanangamba nti embeera bwetu bwetambudde she mbadde nsaba osibule insha Allah taala tujja kubeera nga tuwongera ku nsonga zedu wa mpola mpola amina kati bannange mwenna mwenna mbasibula naye ate abantu bayinza okunneebuuzaako kubyensomesezza okumanya omusomo nga ng'omusomo bugutambudde biki biki anjagala nsanga ku 0774 64 633 oluganda 0774 643 333 eyayatero yanguira abantu nayo insha Allah eri 0704 65 2841 mwenna mwenna abantu mbagala nnyo nga sisosodde mu mawanga na bika na madini kubanga bonna bampuliriza bonna bantu jajja wange nkutumira nasikombya o eseta ntumira ne jajja wange Masaka ajja tinabyonga nusura kojja wange sura mama Haruna balala bonna bonna mbatumira Allah abankumire musawo wange zanawo mukwano gwange nawe nkutumira ato yanza to yanze gese ka program bwete bwetambu de lunaku no rwale na dala mikwano ja fawade bagenda maso no kuberanga mutu aba atuba gamba bogambi nti insha Allah taala program tujja genda maso no kumanya songa bwe zitambula naye nga ayagala okumanya ensonga ezo kusaba nga bwe zitambula olunaku no rwale imamu cheyune ategezeza nti era agenda kubera ku mubzi agende maso no kuberanga abawa ensonga aze mwino okukola musabe eduwa zano kulwe naye agenda kubera ku musomo gwa kusaba imamu cheyune okuva ku sawe mpaka sawa bili ajja kubera ku muzikiti gwa mubuza wate ku Friday ja insha Allah taala imamu cheyunego tujjo kubera naye nga tusoma ku nabi Musa mu busilamu nga bwe bugenda maso no kula bikanti no abubu mwogera ko temva ku Bokede TV 1 a program za fizi agenda maso no kubera nga zitambula yenze mpaji Farid ku lwa munange Mahad Lusiba Wajid Nuruddin ate ku oteka Gladys ku tukoze nayo lunaku no olwalero ne Josephine ku oteka Faruk temva ku Bokede TV TV yamwe.